esigala Ugandan lifestyle. Tukutusako amawulire gotanabategeera era gwandisanye okumanya mu kiseera kino. Nze sigawa mulishidi ngakola n'omukulu ediga wikirifu sali ku kamera. Igendu sanago nuno era sigasanyu. Sigasanyu anti oluvanyuma lw'omukulu oyo Jeno Katumba Wamala okuba amasasi walero mwezi ogw'omukaaga nga lumu okukakana nga dreva we Aruna Kayondo ne muwala we Brenda Nantongo balusudde mwakaba. Nonno poliisi yabadde oba abakomadde badde bakyakola okunoonyereza nga bakwata abantu ab'enjawulo abeekuusa ku nfa y'omukulu ya Aruna Kayondo ne Brenda Nantongo. Kati nonno omu ku baabaddewo ng'abantu bano eno battibwa avuddeyo n'awakanya ebyamyuka omuduumizi wa poliisi mu ggwanga Major General Lokech, Major General Paul Lokech. N'abiwakanya n'agamba ebyo si bituufu. Nonno emboozi ye ebadde mpanvu nnyo nga yagamba nti bye bagamba mbu omu yali adduka ng'abuka omwala saidi zaabwe Namuwongo n'akubwa amasasi then n'omulala yakutula empingu n'agwa omu ku basirikale mu Bulago yabiwakanyizza. Era mu bigambo bye ye nga ye aganye amannya g'okwatulikika abaddeko n'emboozi gy'atubuulira. Emboozi eno kanje basomeremu mpola mpola nga bwe badde kubanga ono famire yabaddeko yagambye nti ng'abasirikale batta abasajja basatu abaakwatibwa ku byakatumba Wamala attottodde n'entiisa eyabaddewo ng'abasajja abo bakuba amasasi agaabattiddewo. Owa famire eno yasabye amannya ge gasirikirwe yagambye nti abasajja abo bonna battiddwa basoose kubakwata ne batandika okubabuuza ebifo ewabadde wakwekeddwa emmundu. Nono banene abaakwatibwa nakugamba nti mwalimu oyo Amini ne mubeeramu abattibwa mwalimu Amini ne mukubeerako n'oyo Lubama kosa n'omulala oyo bonna bonna baakwatibwa baneno nno battibwa. Naye ono w'oluganda asobodde okuba nga annyonnyole ebyaliwo kale kankunnyonnyolemukko yagambye nti nno bajja ne basalako amaka baagenda Namuwongo ne basalako amaka mu bukambwe era baali balina omulala ndowooza gwe baali bazze naye. Kale agamba nti abasirikale mu kukola omuyiggo gw'emmundu ezigambibwa nti ze zaakozesebwa okukuba Katumba yasoose kukwata Mustafa Kawawa amanyiddwa nga Amini ate abalala baabadde bamuyita Musa aka Amini aka Musa gwe bajje emaganjo bi ku lw'ebbombo ndowooza omumanyiwe emaganja saidi zaabo ku lw'ebbombo era agattako n'agamba era ye yakulembeddemu abasirikale abaatuuse ewa Edris Shakibu Serwadda era abasirikale ne bakwata Serwadda baamugasse ku Kawawa ne boolekera ewa Juma Saidi Kanyogoga Namuwongo mu Kampala. Bino nno mu Kampala Saidi ze ye Makindi era awo bonna abasatu bwe baabatadde okusinziira kuwa famire eyabaddewo yagambye nti byattottola byawukana n'ebyo omumyuka w'omuduumizi w'eggwanga oba omumyuka w'omuduumizi wa poliisi mu ggwanga Major General Paul Lokech bye yategeezezza eggwanga nti abasirikale batta abantu babiri abaakwatibwa ku by'okukuba Katumba amasasi. Lokech yagambye nti baasooka kutta Hussein Wahab Lubama ng'amanyikiddwa nga Master nti era yabadde alwanyisa abasirikale oluvannyuma ne batta Mustafa Kawawa ku makya olw'okutaano lwa wiiki ewedde Namuwongo. Wabula owa famire bye yattottodde biraga nti abantu
abata ora oba abantu aba abakatiwa bali bana iya gambe bana fe batu gamba basatu ti abantu abakatiwa bali bana era bino chikwatagana ne mirambo je ba wadde aba family kugonika mulago emirambo kwabaddeko ogwalubama ogwakawawa ogwaserwadda n'ogwajjuma saidi ojiwulidde njikuddiremu ejabaddeo kwabaddeko ogwalubama ogwakawawa ogwaserwadda n'ogwajjuma owafamire agamba nti bali tebalina kyamaanyi oba agamba nti bali tebalina kyebamanyi ku byakatumba okujjako bye baali balabye ku mawulire nga Major General Paul Okech agamba nti base omu ku bantu base omu ku bantu be babadde bakutte ku byakatumba bino baali babiraba nonno ku lwokuna emisana ate ekiro olunaku olwo lwennyini abasirikale ne basalako era kyaba kuba wala kubanga tebawulirangako nti omuntu waabwe baati bawulirangako nti omuntu waabwe aina akakwate ku byobutemu kati nno nnyongera okusomera mu mpola mpola agatteko n'agamba nti nno mukutotola ebyabaddewo mu kiro oroku mukutotola ebyabaddewo mu kiro olwokuna lwa wakati wa wiiki ewedde nga July lumu 2020 mugumu owa famire yalambuludde yalambuludde bwati abasirikale batuuse ku kyalo Kanyogoga e Namuwongo mu munisipaali ye Makindye ku ssaawa nga nnya ez'ekiro mu kutuuka ewa Juma bazze n'abasibe babiri kyokka tebaganyiza bawaka kubeetegereza basanze aba famire eya Juma nga balya kyaggulo nonno ku ssaawa nyadde balya kyaggulo nga bafuna kyakulyawo abasirikale babadde mu ngoye eza bulijjo bafulumiza Juma ne bamugatta bamugasse ku basajja ababiri be babadde bakutte ng'era bazze nabo nonno n'agattako n'agamba nti obudde bweyongedde okwetooloola mpaka webawulidde ebyasi nga buvuga okumala ekiseera ekiwerako era bagenze okukera ku makya nga balawo ebitabo bya musaayi bya mirundi esatu ne bamanya nti kati abantu baabwe batiddwa nonno ebyo bye bimu ku byakavaayo bano abafamire bagamba nti kati ssaawa eno bantu banabe bakattibwa era bwe bagamba nti babatidde mu luggya ate ffe gwe twafunye okuva eri poliisi galaga nti omu yadde agezako okutula mpingu omulala yali ndowooza nga ali mu kudduka abuuka omwala gwe Namuwongo naye ne babeera nga bamwambaza ebyasi kati simanyi which is what ffe katweyongere mu maaso jabba tugaba weereza mpola mpola ensigadde nze segaba mulishidde.